tolonoza basajja bange kubanze nina abasajja sina musajja abo anina abasajja olina abasajja abo banyumirwa abasajja program tulepuke ne MC Fish nga nakugambye abagaga bomukibuga mba kutuusako abayimbi bomukibuga mba kutuusako abaca boya abakazi abalungi bomukibuga mba kutuusako wano mu tulepuke oko nakulalero nno omukyala gwe naye munoonyerezaako omukyala ono mukubi wa laga aludde mu kintu kino akisabba kude ate ennaku zino muzibu nnyo kanyabo gye baleko kale sebo nabo gye bale kigenda kitya mirungi abantu abasinga bamanyonyo enjaga leero ngaolisi omuntu osobola mugaana kumanya kyamanya kyayagala kyekyo kyabamanyi abantu abakuwuliza baagala okumanya amanya ga amatuufu amanya nze Jennifer Fulfiga yono Jennifer Fulfiga yegwe Jennifer Fulfiga nze Jennifer Fulfiga si yono wabula ye nze Jennifer Fulfiga yono wakabi wakabi kakati abantu abaagala okumanya Jennifer omuziki wagutandikira wa muziki nakutandikira wa Chance Narubega Chance Narubega je watandikira nojango chikuba nchikuba nga ndi wa tabu paka kati ndi wakabi nanti tokanga kwera kuoli wakabi aba wakabi asigalanga wakabi nganze muziki wakutandika mwaka ki muziki nakutandika 2008 paka kati yes sir album wakafumi yayo nga nafumi album zi aruba mayasinga okutundali ya mchakale kubanga olusino bagulanga tape kata tete bachagula tape ne kati tufumya single kati single kasojifumya nga yakabi yaba yatabbo bakunonya bokka era nga wetu kunonyezeza yesebo wali wakaimba kanuke mwakoze na ne palaso ha akaimba kakute kakute katabbo kye nagambye nti wakabi asigala wakabi era nze aliko era gobo wakana muli alumu olulusinga ngoba uwakana ntisinza aliko gwe mbulio limba rumoru singa mwecha kale gava kumazi tabu oba demu wana nivachikizi zandi ya batu demu oba ebala chizibu najijako wajijayo najijako wajimaliriza esebo nekirira kakati mufiru deno oinamu omwana nina omwana ninze nina bana babiri mutatu omu tolonoza basajja bange kubanze nina abasajja sina musajja abo anina abasajja olina abasajja abo banyumirwa abasajja kati bakyabasajja tobanonoza gaba enaku zino kati oli mu bandi ndi Musipapa Entertainment yansaininze nyananga otogerera tuli wano ku Sweet Night Club emutungo kunya gye mwali mmanyinga PTA wetuli kati tukwasaganya kintu kyaffe tuli mu Assos era nga tugulawo ku lunaku lwairi lwenyini tugenda kuba nga tugulawo mu butongole Musipapa Entertainment eraga abantu beyina erage na kifo kye ekitufu kyetugenda okubeerangamu kubanga yegenda kubeera nga osi yaffe ate nga ebbala kati eriko yagenda okuba Kampala etigume mabaala gwekyobamanya bagita Sweet Night Club emutungo kunya abantu bagamba nti wobeera ku stage olinga eyakubwa akubwa ate wujo kati Musipapa ndabyemu bukyamani wa Lujamaika kotakuyigiriza Lujamaika lolo nze kenyini ndumanyi nganze naye lubaka ekiseera abantu bakakasa nti munange oli ajati olabika nze Jennifer I'm not ajati nze Jennifer Fulfiga aha siri ajati oli muki abantu bagala manya kikyoli kyekyo kyendi yenze kyekyo kyendi gwe kyondaba mu kyendi kubanga buli muntu aba amanyi kyoli bulala kati gwe nonoka kasensinze bana ndi kino nsinywa njaganze bannange sikola bye nti nze Jennifer Fulfiga yenze ndi ekyo gwe kyonna kyowulya kyommanyiko yenze sigenda kukyuka yenze wakale bakuzaalawa awo wakabiwe bakulabe wano nze banzala na tete mumiala gye natete munzika kabojja tukuzika kabojja mama jani mama ange yafa kibinyonyonyo yali kulabyeko gwezolitolera akakasa yandi kuwetabuwe wetabuwe na akakasa omugati yali lidenga yeka jagaya bujaga chani yote cha kabinyo kakati mnasu abantu basibu leyo na akayimba kokona ko uli akakabi akawanuddeyo tugende maso betugende nga tule puka mbozi abantu bange mwana basara marodi mbagala nyo abantu bakuba na masaka kadelas mbagala nyo Musipapa Entertainment mwena bakari Sweet Night Club wali mu tongo kunya tugenda kwa gwe bakuwe mu chakale salama ya bakabara kapiwa wali akakonga nenyo akakesa tokogede ko nero achi munsi bakubara yange eba ekasa amani mena abira kubara yange wali ku salama rodi bana imbagala nyo mwebale kumpagira abati ngabirano karibu mwena sija kumanya ani mama rususu mama afso wakabi muli bakabana mwebale kunjagala mwebale kwela okabara kange
Kati ate wala mwengendo kunsanga mwengendo kunsanga ku Sweet Night Club ya mtungo kunyawa na iwasi papa entertainment kubanga yomu kubanta demu sente yomu kubanta bansai ninze ngoto nimilo isling kwa gara nyomuganda angoli wakabi tumira kubababu gambi ulinabanji baba bange bababu mtumira mwami wange doctor bali kudembe Joseph mkwa gara nyomukwano otumidamu otumidamu olayo wadosu ni zambo inabanji abasaja inabanji ah ok otumidamu maya simanji yankwa gara nyomukwano uli wakabi kubanga wana wakabi wana wakabi wano abati mkwa gara nyosori kati otumira bachali bikwano si papa entertainment kwa ganyo oina bo bera bido tumira insa kwa ganyo bobi wani kwa ganyo eh ani gwenira bide ngame tumira abasajja kubulira mbe 12 nkubulira nkubulira bo bera bido kutumira bera 12 zoka yes ze kubaje 12 rwacho mungame bera bido tumira abana bafu abana mange flower and lucky wala ingena kwa mtu walo jema tima yangu Ngena kuwa mtu walo. Wena abana. Abo so abera bila kuwa ngembali sinama. Abo mbase mbe yunga kakubada kubanga bambela kumutima. Mbaba nyiburonji. Mbade so kubotabo gira ko. Be mbase mbe yunga nsewe. Ochima inti wachiva cha tabu. Ok, ono babu mbaba de full figure ya. Abo mbaba kakapela fe tugene tule kukene nsi. Tugene kumba kapela tule kipilip tipi. Ofuru mirao. Fish o zunga. Ono nyaba chalo zunga. Ina zunga. Walai walai. Ngenda gawa kumaze wafe. Manji. Obolimba. Bangamba bakuzala bunga. Obolimba. Oya full figure taoneka.